Omulabi wange omulungi wa Soul TV nkwaniriza nate olunaku olwaleero ne nkwebaza gyonna gyesobodde okulabika ng'otuusaako engalo. Flavia Liga ge mannya gange akadde bwe kati tubeera twolekera mu nnimiro nsonga zikwatagana na byabulimi, obulunzi n'obuvubi. Tuzzeeyo e Buloba leero tugenda kulabika nga tuwayamuko n'omukyala Nankabirwa Josephine. Nsonga ya nkoko zaffe ekika ekya Sasso. We tutambudde na wiiki eziwedde ndowooza otegedde. Zirundibwa zitya? Birungi ki ebizirimu? Ye zaawukana ki ku nkoko ze tubadde tumanyi ez'amagi n'ez'ennyama? Olunaku olwaleero ekyenjawulo kye tukuleetedde tugenda kumanya abaagala okulabika nga mwaluza mukikola mutya, kyetaagisa ki, ye abaffe bulungi ki obuli mu kweyaluliza enkoko? Katutambule oyige naffe. Mukyala Nankabirwa, nsanyuse okulabako nnyo. Nange okulabako maama. Weewaawo. Yennyini. Weeyanjulire ku mulabi waffe omulungi wa Soul TV. Amannya n'eddoboozi Josephine Nankabirwa, nga nsinzidde Kasasa Mityana Road. Tusange wano ku DMK Hatchery, Yennyini. Bitambula bitya eby'obulonzi? Si bibi nnyo. Okay. Yennyini. Omulimu guno ogumazeemu bbanga ki? Kati emyaka 7. Hey. Yennyini. Waguyingira otya? Naguyingira nasisinkana yali passion eyanyingiza ekintu kino. Nakyagala nnyo ne nkonekitinga ne bannange abaali bagukola ne banyingiza ne ntandika okuyiga emirimu. Bw'oyambadde ettaawo neŋŋamba nti wali musawo wa bisolo? Siri musawo wa bisolo naye nga Hatchery eno yeetaaga obuyonjo na biki ensonga ki nteekako nga ndi muno. Okay. Yennyini. Lwaki mu byonna wasalawo nkoko ekika kya Sasso? N'enkoko endala tuziina lwakuba ntitunulidde nnyo Sasso naye n'enkoko endala tuziina. Twogere ku kika kino, birungi ki ggwe by'okisanzeemu? Ebirungi ebikirimu nti enkoko ya Sasso ekola ssente etya? Ya nnyama ate ya magi. Ya nnyama ate ya magi. Egatta ennyama n'amagi. N'amagi. Bw'osalawo kati omulunzi n'ogamba nti nze ngenda kugirundira emyezi esatu ngitunde ekugirayo ssente. Nti ate nze njagala kukola ki? Kutunda ku magi ag'okulya nguza abantu era esobola okukola ki? Okubiika. Kati ogenda okulaba ng'ate erina advantage ezinene kuleeyo eri eya bulijjo. Mu myezi esatu ogenda okulaba ng'osobola okugitunda ennyama. Ate ku myezi ena n'ekitundu esobola okukuwa eggi. Kye kirungi ekigiriko. Ate kali kaleeya kali akafa akedda. Ne kaba katuuse nti myezi esatu ena ogenda okulaba nga ko kali amagoba kagajjayo ku magi gokka. Kituufu. Yennyini. Enkoko etuusa obulungi ng'eggi fulumye bulungi libeera ku ssente nga mmeka? Eggi kati eryange nze wano siritunda lyaluza. Yennyini. Bulungi ki obuli mu kwaluza? Obulungi obuli mu kwaluza kukola ssente nako kubanga tutunda enkoko ento. Fesasa eno tugibiikisa ne tugyaluza akoko kali akato ke tutunda ak'olunaku olumu. Ako kabeera mu mmeka? Kati kaba ku 13 akasasa. Akakoko kamu? Ak'olunaku olumu. Naye nga bw'ogerageranya mu katale eyo eggi lyo liri ku mmeka ng'oguze eggula eddyo nga ddyo? Eggi eryokulya? Eryokulya. Eryokulya liba lya 5 naye nga si lino eryaffe. Twogere ku Sasso gye twagala okumanyako. Oyinza obutalisanga ku katale. Nange sirisangangako kyekyadda. Oyinza obutalisangako katale. Ekitegeeza akatale kaalyo weekali? Weekali. Sikakunoonya? Sikakunoonya. Mpozi ekika kya Sasso kivaawa? Tuzijja South Africa ezaffe. Tekiri expensive nnyo? Kiri expensive era okusinziira naye kisinziira ki ky'ogenda ogikozesa. Ogenda okulaba ng'olina okwewaayo okugireeta. Okay. Okusinziira ku birungi by'ogenda ogigyamu. Bw'oba ogijja eri e South Africa, yennyini, muleeta bukoko? Tuleeta kakoko. Kabanga mu mmeka? Kuba wano otugambye kasatu ate eri kaba mu mmeka? Kaba ka bbeeyi tukaleke. Kasingako? Kasingako kuba akali ke tuleeta ke kazaala zino. Era nze wemba nkuguza kano akange nga kuguza ku nnyama kuba tosobola kuddamu kukazaaza oba tosobola. Tukigenda empola. Bw'okanguza yennyini nina kalya bulinga nnyama oba katunda nnyama? Tukiteeke kati mu lulimi olwa bulijjo nti jjajjaawo yalina ennyindo mpanvu
Nabazala mama wo. Enyindo nege nange kola chinge chuka. Nge chuka nge kendera mu. Kati ne bakuzala, tosa bakufana jajjawo. Omusayi kugenda kukola ki? Kuchuka. Yesonga lache twa advising wadde nkugambye nti ebika. Naye ogenda kulanga togenda kufuna Josephine China. Era nze wenji banjo flames nenzira yone nuna parent. Yerije walabye mu kiyumba yennyabo. Okay. Okwe waloku okunabula omusayi kubabule tunabula omusayi mu nkoko tufuna ebizibu ebyendwadde. Ndwadde zirumba ziba nafu omusayi guba munafu. Product ya fuluma tebera. Fuluma aha nga tekyalinga eri ya original. Okay. Yennyabo. Wano wetuli bakolera wochi. Bantu alulizawo nkoko. Malulizawo nkoko. Yennyabo. Katugane nti lino lye jjalulizo. Lino lye jjalulizo. Bichi ebibera mu jjalulizo eryo. Ejjalulizo mubamu ze tuyita incubators. Kye kinga ekimaamiro ne hacha ekyalulizo. Ekimaamiro n'ekyalulizo. Incubator mashini mwe tuteeka amagi nga wola enkoko weegatuulako n'egamaamira. Ejo bayita incubator. Katuyinawo n'ekyaluza. Nti amagi gaffe gano era naffe tugakuuma ennaku 2 mu lumu mashini. Ng'era enkoko. Sinabitegeera bulungi oba nze sibikutte mangu ejjalulizo enkoko mwezaaluliza. Tutwale nti katwogera ku nkoko emaamira. Naye kati ffe wano kubanga twasoma sayansi w'enkoko bwetambuza emirimu ne twagala tukiteeke tukikole mu mashini tuteekewo mashini ekola ekintu kyekimu enkoko kyekola. Kati ffe twetaaga machines 2. Ye enkoko ojja kugira olunaku 18 era ngeze gatuddeko gatuddeko mpaka webufuluma. Naye kati ffe wano tulina machines 2. Egamaamira ennaku 18 then neemala neegafulumya netubujjamu netugajjamu agatagenda kwalula netugatekayo ennaku 3 mu mashini ate endala negafuluma. Enkoko bwemala ogabiika mwe mugajjayo temugirindayo gatuulako. Tetugirinda gatuulako. Zino enkoko za njawuloko okusinga ziri ezaffe ziloko. Ojja kugirabanga tegenda gatuulako. Neweba ekaame kye bayita olumaamiro. Era teyinza kumaamira ng'akaffe kali akatondebwa nga kalina okugatuulako. Yennyabo. Okay. Zibaamu ne zikaaba olumaamiro werutyo. Naye nga tesobola gatuulako ennaku 2 mu lumu. Tekizikosa. Kizikosaamu naye tukiziyiza. Era nakyo mwakikugukamu. Tukiziza kubanga ziba zitufiiriza. Yebe system yayo egigamba kati maamira. Ate bwemaamira tebiika. Eba tebiika. So olina okukitangira ng'osobola okufuna eggi lino. Kuba wagula mashini kuyambako kwaluza. Bw'olijjako eggi esigala ebiika. Esigala ebiika. Okay. Aha, otugane mubamu machines 2 ekirala ekibaamu. Tuba incubator eno bagikola ng'ena. Ngambe ebintu ebyenjawulo kuli obusero buseta amajigo gatuula byonna ogenda kubiraba ekitegeeza ejjalulizo kyekitegeeza ze machines ezo zetwogeddeko machines ne items zonna ezigenderako kyetuba tugamba bwetutyo nti machines ne items zonna okuli obusero okuli incubators okuli biki byonna lights byonna ebituyambako akoko kali okufuluma. Obusero bwebukola butya? Obwo obusero akoko ekavaayo mwekatuula tekagwa bugulu wansi tugateeka mu busero akoko ekavaayo mwetukasanga tekulunaku olwabirimu olumu yennyabo. Aha, mubaamu ki? Mubaamu lights buliddeko ku masanyalaze? Tubaamu lights posita so akola mulimu nga tolaba ng'oli mu kizikiza. Mubaamu lights, mubaamu bwe tuyita busetas nabasobola otuweereza bwe tuyita busetas amagi gwe tugateeka. Kubanga tetugenda gapangayo mashini yaffe ojja giraba tetugapangayo bupanzi tugateeka kuno kano akantu koolaba kagenda kamagi 12 kati buno kwe tuyita buseeta yennyabo tugateeka kuno tebuno bwe tuyita buseeta bwe buyingira mu mashini muli. Kati obwo mwe mu bwegulizo oba bugira mu mashini? Bugira ku mashini kyegambye nti tukitwale nti package bugirako. Ekyuma ekyo kibeera mu ssente nga mmeka? Sente nyinza obutazoogera. Kya beeyi nnyo. Si nnyo. Omulunzi wange ali ekyannamukaaka tasobola kya affordinga. Simanyi bwayimiridde n'ansawo ye. Naye nga mwekiri muno mu ggwanga. Ebyaffe tubijja buyindi.
Simanyi oba muno mu Uganda mwebiri simanyi. Naye nga ekyaffe kyenjogerako essaawa zino twabifuna okuva e Buyindi. Otugambye ku masannyalaze n'otugamba nti mulabisa okusobola okufuna light ne muteekamu. Ku nsonga y'obukoke buyamba ki? Light erina kyeyamba kuyamba nze. Enyabo. Kati enkoko teyeetaaga bbugumu munda eyo. Light si ereeta ebbugumu. Ogenda kugiraba, tugenda kukirambula ekyuma kyaffe. Ojja kulaba amasannyalaze gajja gatya okuyingira mu mashini yaffe eno. Mukyala Josephine, byoyogera oluzungu lungimu. Mbadde njagala tulambulekoko ku kyuma kino bwe kiba tekirina buzibu. Tekirina buzibu ma. Tusooke tute omulabi wange ategeerere ddala kiba kitya. Ekyuma kino kirina ebbugumu munda eriyamba amagi gano okwalula. Okwalula kwetaaga ebintu nga bibiri ebikulu. Kuliko ebbugumo, kuliko n'amazzi. So kati munda muno kirimu hiita ze tuyita hiita ze zikiwa ebbugumo. Then ne munda omwo ojja kwesanga ng'era tuyiwayo ki amazzi. Si ffe tugayiwayo mumanyale, ffe twakola mukama sasa tukola system ng'eri automatic. Egenda eyiwayo. Era pipes ojja ziraba mabega eri nga twetoolodde ekyuma kino. Yenyabo. Tutandikira akakoko kaffe. Tukalese tujeri amagi gaffe. Kati lituukira wa? Eggi lino gatuukira wali ne tugalongoosa wali wabweru si munda. Mubamu okulongoosa kubanga nagambye obuyonjo kikulu nnyo ku hachali. Kikulu nnyo nti endwadde tusobola ku hachali kuvaako obulwadde singa temuba bayonjo osobola okukosa akakoko ako ngaki nyukaso biki byonna byonna bitambula obulwadde bwonna bwonna butambulira ku magi ago. Kati ogenda okulaba nga tulina okuselekitinga amagi liriwa eritagenda kukola liriwa eritasaanidde liriwa eddwadde kuba nago agali deformed ogalaba olaba nti tinewe kaba kakoko nga kavuddemu kati kagenda kuvaamu bulungi. Olaba eri eritagenda kuvaamu shape oluusi olabira ku shape olabira ku size kuba ffe amagi gaffe tugapima. Gayina kubanga genkanaki? Gayina kubanga genkana 60 grams and above. Ebeja kuvaamu bulungi. Kati we gakkaawo n'akakoko kali kaba katono nnyo. Kati ogenda okulaba nga kaba katono kagenda kuba wiiki. Tekajja kula katawanya omulunzi waffe. Saate nga n'erudda eri business wise. Tuba tulina okukuuma omutindo. Kituufu. Yenyawo. Kati tumaze okuselectinga awo olirongoosezza bulungi. Tugalongooseza. Tugateeka ku seeta zaffe ziri. Ku buli butre bwe wandaze. Butre. Gwe boyise butre bwe tugateeka. Gwe kiyise ki? Seeta. Yenyawo. Kwe tugateeka. Yenyawo. Ne tugayingiza mu kyuma. Kati bwe gayingira eno. Mirimu ki awo omulunzi gy'alina okukola? Oba tewali atuula butuuzi? Si kyakutuula. Mashini eno tulina okugimonitoringa waliwo appropriate temperature gy'erina okuba ng'ekola ki ng'efuna munda omwo. Nti kati omulimo gwange ne bannange be nkola nabo kumonitoringa temperature n'amazzi. Nagambye ebintu bikulu. Kati temperature gye twogerako ebeera yenkanaki? Kati erina kubeera 99.9 nga w'ogirabaawo. Eriyo temperature? Yenyabo. Emanyi okukendeera n'eyekendeeza? Emanyi okukendeera? Olwa factors ez'enjawulo. Ngaki? Kwasobola okuba nga ebbugumu. Ebweru. Environment obundi yenyini ekosa ekyuma kino. Ebbugumu eriba lingi. Ojja kulaba nga ne mashini yaffe erwana. Okulaba nga etereeza ebintu. Ate mu nkuba. Ne bunyogovu era nga nawe w'owulira nti obunyogovu ne weetaka esweta. N'owulira ebbugumu n'ojjako ki? N'ojjako esweta. Kati ne mashini eno baagikolanga byerina okuba nga erwanyisa. Okutereeza eri temperature yaffe gye twagigamba nti tolina kusukka 99.9. Kati nze omulimo gwange kumonitoringa. Bweka. Mashini eno erina obutuli. Erina ebituli. Kati wano. Kiki ekyo? Ndi mu kukiggala. Ekituli ekyo weekiri awo waggulu. Nkiggala nti in case temperature esse njagala eyambuke munda omwo. Nsigalawo ebituli byonna n'era emabega waliyo ebituli byonna mbikola ki mbiggala mashini n'efuna ebbugumu lyeyina okufuna in case ngeza bugeza nga lyeyongedde mbigula kyensooka okukola nga wogaa nti first aid utuuseewo mashini erinnya eyambuse soka kuggulawo eyise ki empewo nengeya nenkebera mabega ewaliyo faani ewujja ebbugumu eryo neribeera nga liri uniform munda muno
so no jikebera kweri kubanga ebina byo bina bizibu tutambulya ku masanyaze gasobola kubanga matono bola bampozi nga kiremeddeko awo osobola kugamba nti kanfuna omuyambi kubanga ffe tulina ba technician abakola ku byuma bino ne batuyigiriza obu techniques obo first aid bwoba olabe kino duka kola bw'oti nti neegaba amazzi kuba n'amazzi nago gennyini gasobola okwambuka negaba mangi ngaekyuma tekigeetaaga aha kola bakinana mu 6.0 keeka amazzi naye era eri kompyuta ffe tuyina enkola yaffe yamanyo yolaba wano dry ye heat ye bugumo wet ge mazzi kati nti oli eri computer nefe tuina nafe katamamita kafe kano mudwayo keba kuteeka wa mkwawa kote kagenda kugamba nti ate kino ate kiri ete software yakoza atya kiri changuizo obulamu neera ne kano kino kikulu nnyo kati kino kino kubelanga kibalance kino kubelanga kyosoma ebintu ebimu ne kiri ekyawaggo okay era wekitasoma kubanga kino kyo nkyesiga kino eno thermometa yo njesiga ati wala agenda gamba nti software ate yakadi ate windows za kuiwa kino kyo nkyesiga nti kino soma kiri so kiri kino gobeera kino temperature ya feri standard ya tugambye eri mu 99.9 ku kyuma ekyange na settinga 99.9 waliwo lweyambuka netuuka mu 10 nesukkana tewuya nkoko kibagaa nti enkoko zajjiridde mu kyuma kyembadde ngenda okubuuza nti bulabe ki obukirimu etemperature bweyambuka oba amagi gali ku stage ki oba stage ki gasobola okufa so tuyina okulwanyisa ennyo era boogenda okulaba abakozi bange bakola guno omulimu gwa ku monitoringa misana kiro 24/7 Monday to Sunday mukyala nankabirwa ekintu kyetwogerako kiri tekiniko nnyo abantu bano muba traininga tuba traininga cause tosobola kukatinga wozi okuva ku salt tosobola kugamba nti kati omulimu ngukuwadde kwato ina kyomanyi so tufunayo training eba ya myezi ebiri nga okwatako hands on tukuyigiriza nga bw'okwatako siya amagi gaffe tugataddemu tulinda bbanga ki okulaba kakoko nnaku 21 maama nnaku bwemaamira kati bw'ojja olredi enkoko zibeera zimaze okugjamu ozirengerako oba olina omulimu gw'okola awo amagi gano wengateekayo nentandika okumonitoringa temperature yange n'amazzi byenkugambye ku nnaku 18 nzija nenzigulawo ekyuma kino okujjamu ngetwandiisa amagi agatagenda kwalula kuba mu luganda ge bayita amazize osobola okugalaba tugalaba maama ku nnaku 18 tugamulisaamu amataala agatalina kaana gayitamu light liba transparent yennyabo eriyina liba liraga ekintu mu okukendeza okutatwala space nene mukiri ekyuma kyaffe kyennakugambye kyetugateekamu mu nnaku 3 tubere nga space tukozesa ntono so gano tugajjamu nawagalekamu tewali tabu naye space genkola nga tugiina so wetaaga okugajjamu nitugateeka eri nga ate tuli kushuwa nti kati gano ge gagenda okwalula of course nago of which nago mulimwe tugateeka gasobola obutalula 100% ngera woolaba enkoko nti osangawo ejji nga lyalizizizza naye nga mulimu akaana so ziba factors nyingi ezigaana akaanaako okuvaayo munda aha kati oze nsobola okubikulako neŋŋamba ennaku 18 oba ziringa 19 awo tezinawera 21 nembikulako ndaba oba obwana gye buli wano ku nnaku 18 olw'19 wetumala okukola eri gye tuyita kandolinge okumulisa ekitaala okulaba agatagenda kwalula olw'19 ogenda okuliayo akaana tobulayo kamu bwobiri obukaaba kati olw'abiri buba butandikidde ddala 21 yebanga wogamba nti kati ye maximum days zetulinda nene wane munaku endala 19-2 obumu bufuluma tekiba na buzibu ngera olaba omwana bagamba myezi 9 naye abamu ne bajja ku myezi 8 n'ennaku ezigwamu abamu ne bajja ku myezi 7 webityo nsobola okulindamu ennaku nga 23 eyo nga 21 ziyiseewo kyenga 21 is the maximum days yes of hatching kakati mu nnaku ezo katugambe 22 tewabawo obusobola kwalula after obutayinga tewali buba buganye olw'ebiba bibuganye oluusi nga katonda yakatonze nga tekajja kufuluma oluusi ziba factors nga kali wiiki
kasoro kwa nkali wiki munda ngati kasoro akona shere eri kufuluma temubu yamba koko kokona shere tetu buyamba ko bwe yamba yenyao aha kati obusanze yo obuje yo obutekawa tubuteka ma box olu tuba tugenda tuli preparing akubwa fama wafe tumiso kabute kakate mchuma chibubereka unga bubuguma buguma mbuja yeri nga buli ready kubutegeka olwo kubugema kubuteka ma box kutandika kutambuza olu tugemye echi tugema Malex na Newcastle wano ko hachali endoda jibaita Malex ne ya Newcastle yenyabo kati awo omulimu gubaguwedde wendoza gubaguwedde kati ka ku farmers okwange gubaguwedde ngolinda 13 olonga naye atandika ogugwe yenyawe amajiga fegano agata ya rudde mugakoze sanje twache tugakozesa musula masule abayine ebisolo mbaso lokugatwala ne fetu sula masule waliwo je natambula ko kufaamu emu nensanga nga waliwo obuli awo obukoko obuto obwaya ruddwa naye ndoza ne butavaamu bulungi mwanamwe musula busula bamuyina ababutwala mpazinge mbwezo zolabye ze zibulya naye tewaba chanja ulo cha amanche ngenda bukoze kubanze wali nondamu ezigendo kola ne kabaka ya ruddenga ndaba tekajja kolera fama wangize muwa mutindo ku percentage mutera kwaluza enkoko zitya katugeze mutadde ya maji meke zitera okufaako katugamba ba 7 oba 8 oba 90 kibaki amaji kanu katya kwaluya ku 88% yenyawo kati amaji nganda banga agatambula awo kiba kiri mu kukyusa maji ngera wola enkoko simayi wali ogegenderezaako efuna akadde negatakulamu kati ne wano okikyusa nti hiti eno leme kugenda ku parts ezimu sa maji gano gakyuka hiti eberenge eri uniform mu buli side yeji buli buli kasonda buli wamu wafutukeo hiti igakyusa gokao ba wali wagakyusa ene machine eri automatic obuli luvanyuma lwa sawa gakyuka yenyawo gakyuka pake nnaku abiri mulumu gwe buli luvanyuma lwa sawa gakyuka pake nnaku abiri mulumu lwaki mugalamba ndabako obulambi famu ebiyumba okulaba performance yabyo kubanga factors nyingi ezigana amajiga nokwalula olusisobola kubanga ekirwadde kiri mu kiyumba kati ensonga kitugalamba nti bobo maka bolabako nti kiyumba let me say number 1 kiyumba number 2 yensonga chingalamba manye ntigano lwaki tegakoze bulungi awo ntandika okunonyereza kubanga omuntu wa business yena tayagala kufiira oba ino kufiira okulaba ki ekiganye ntiddemu ngalabye ngage unzika we gatene ndabanga agagenda okuyika temukola losi yategasa akuyika yenyabo tegasa akuyika kati na amazzi gajiranga gayiwa kunoge watu gambi amazzi agugayo ekiyiwa ko mpola mpola gechiba chetaze kati wano sobola dijayo ne ndiri yake eri ngendo kwa nga itandisa omulimo gwo kwalula mpola mpola ninzo obutakola ninzo obutakola okay. Kubanga oluli tekayo byo litandikirawo nga nkusibula bwe tubadde tuyingira ongambye ninyeko mazzi gayamba kyago galimu eddagala okutta obuuka obutabuyingiza mu hachali yenyawo ekigambo kyaffe ekisembayo eri abadde akugoberera nze abadde angoberera nkisobola kumuwa kigambo kya bizinesi nga mukoola ajja agezeseko ku nkoko yaffe ya saso ebiseera ebisinga kadde ke katusalako naye byo ebyokuyiga biba bikyali bingi ddala olugendo lw'enkoko zaffe eza saso lubadde luwanvu mukko gwe natandika naawe kansuubire tokisigadde kyekimu ozibuse amaaso ku nsonga y'ekika kino otegedde nti kifuna kiralu okweyaluliza mukyala Josephine nakwakutulambululidde kiri eri ggwe okulabika nga ozeenyigiramu nozuula zabwa zirimu Flavia Ligage mannya gange Wamala Joshua abadde ku kamera abankumire mukama paka wiiki ejja nga tudda n'omukugu omulala musibe bulungi.